Kayimba kange. Ate kayimba ki. Gwe baby ngo nyinije kubo kinae. Baba kusima banange seya. Ida kaviri paka kapale. Okalanje. Wali katopu simanyi bichibyo nawe oli kumuzuri mwana. Oli bino. Gwe ngo nyinolaga ko. Naje nenda ke. Atwa dote sakini mwangu. Mazima onyumye. Nyumye Newa chikompayo kachante. Nenko kachasi kyo bakoyagala kuchansi bungi. Ne zima mweno wali eri. Zima mweno badde. Nega kupepetamu nawe. Yogera olagala njogere nti njagala ngoyezo njagala kupepetamu naye bigwe. Ndi mungato ya bei engoye enviri tokolabe esimu. Nze kubyogedde bina sinateeze kusaba nsinzo kusaba kirala. Mulaganga kati muwe agamba olowooza oli wakabi. Olowooza oli wakabi. Olina bwakabi bwangu. Mbulina nawe nange sobola kwagala owulidde noonya. Olina bwakabi bwa mugena noonyera ngenge. Kigezi naye gyewaleko mwana wena eno geji njira oli ku muzuuli bali eri. Twayogera oli kasiru. Wena wena amata olinga nga bayiro omubisi omubiri gonagona oli ku muzuuli ati ompayo olunaku naye. Ati ompayo olunaku naye. Kaputu wali nange neneyagalamuko. Lindako. Muvaawo simanya abasajja tebabagala. Kati nkwadde chance njagala kwagala tonzala wabiki naye. Tonjagala. Kati kiki? Mbusiku sana tuyagala okugamba. Togeza nakucho Osanze nonya. Ati kati nze nkunoonya engeri gy'otanoonya abakazi tebanoonya. Ni mukowu. Okoye. Tomanya nabudde bange va nayo kujja musunga. Tonkanga kanga lya kiyaye. Kati nkugambyeko nti noonya. Kimanyiro oyagala. Kimanyiro oyagala kuba mweyisayisaako mwana. Kaneeyiseeko. Mawuli feke materiyo nnyo naawe. Mwana bajjajjaabo. Genda muli. Bode baliyo si bakazi. Gasiya mwana obudde mumweragalaga.